Bulwali weruti mu inside story ziri enaku z'omwezi okusooka 25 ziri 25 omwezi ogwokuna April omwaka 2026 olwalira atuuliriza era atugoberera enaku ziri ebikumi ziri 115 zokka ezimaze okuyita ku mwaka guno kitegeeza nti omwaka gwine enaku ebikumi 25 gujja kuba gwaggwako ensi eya Nepal oba Nepo olwaliro bajjukira emyaka giri 10 egimaze okuba ndi giyitawo. Bwali weruti omwaka gwali gwa 2015 waliwo omutenzaggulo w'amaanyi yali azituwa magnitude 7.8 akuba ensi eno eyitibwa Nepal okakananga abantu 896 battiddwa. Yali massive 7.8 magnitude earthquake yakuba ensi eyo ya Nepal enaku z'omwezi zaali 25 April omwaka 2015 y'emyaka 10 egimaze okuba nti giyitawo abantu abakunukiriza mukenda babale bafiirwe obulamu. Bwebuti bwebuti mu inside story. Bulwali bweruti mu inside story obitegedde katandikire e Ukraine, Russia, North Korea. Omusajja gwe bayita Vladimir Putin yazzeemu n'alaga ku mulundi guno yakozesezza ekyokulwanya